Bamikwano abekomera ku mbuto ya media kati njagala mbalage ku ngato abagala okusubula mu Dubai engato mweziri ndoza muziraba engato mweziri nyingi nyonyine ddala so gwayagala okujja n'osubula engato mweziri eno mugiraba dira mu 25 gye mutwalo 2 ngeze Uganda osobola okujja n'onoonya engato osobola okusuubula variety ziri wano engato nyingi nyonyini ddala so ndoza muziraba ndi mu section ey'abakyala engato zo ndoza muziraba engato nyingi waliwo buno obumyufu adira mu 29 twalonga ebiri mu 8 ze Uganda naye nga ate nga babutunze era osobola okugyako akasente akakola ki akawera ozamu obulaba wano wonna ngatto njereere kati erimu abagala okusuubula engatto mu Dubai prices zensinga okulaba wano ndaba dira mu kutandikira ku 2 obeera osobola okola ki okufuna wo engatto dira mu 29 39 ndoza engatto zo muziraba wano bakulaga nti ezino ziri mixed naye nga za dira mu 10 dira mu 10.95 bagamba werovozamu engatto muziraba werobozamu nofuna gyokola ki giraba eno kondokeeko engatto y'amaanyi abauganda baagala nnyo ku bintu ebya layisilayisi naye ng'ate birungi so bino biba bisobola okukolera so gweyagala okujja e Dubai okusuubula osobola okujja bintu weebiri n'olonda ndoza engatto zo muziraba engatto zo bazirina mu bungi balina kanvasi engatto ez'okucakalirwamu na buno obugatto obuliko babulina mu sayizi ey'abaana ey'abakyala kati zino bazirina kudira mu 34 osobola okujja n'osuubula saa zino eno engatto e Uganda efaanana bw'eti kubanze waliwo yagenda ogira muze Uganda bamugaya 10,000 naye yakomekera giguze 6,000 ate wano osobola ogijjayo ku 2,300 so kati gwe omuntu ayagala okusuubula osobola okujja mu Dubai eduuka bayita day to day n'ojja n'osuubula oba okitegeera n'ojja osuubula emaali yo n'otikka n'otwala n'obakubako n'obatunza abantu ebintu nga ki nga biri kiraasi engatto muziraba weeziri engatto weeziri engatto weeziri waliwo eno ya 15 dirham bino ebiringa byagofaana crocs byagofaana crocs naye nga kyengezaako balaga nti gwaga okusuubula Dubai ebintu mwebiri abantu bagendanga e China naye kati bujja Dubai kubanga abantu abasinga ebiva e China era bijja wano kati bujja wano era osobola okugula ekintu kyo n'okitwala Uganda n'okola ki n'okifunako amagoba kitegeera bamikwano so mujje bei nseko buseko bei simbi actually era mu 2-3 ate ng'engatto nnungi we Uganda era abantu abasinga engatto ze bambala mu Indi na mu China kati era z'engatto eziri wano so mujje mukoleki mugule mujje musuubule mbaagala nnyo mwekumbire ku mukoto gwa TMedia bei mbagambye
mumuje musubule engato.